ekyo kiba kitegeeza ki? Twatondebwa kusinza Allah. Omugezi n'ayigamu ki? Nti mu byoteekwa okuteekako essira ibadaati. Kasitoma nti eno ibada ogisangako nnyo essira. Mu Qur'ani ekitiibwa mulimu essuula eyitibwa Rum. Kati mu surati Rum singa osoma aya ey'omusanvu wayitegedde kino kyengenda okukulaga. Okimala okumanya nti oli serious, okubanga olina ibada egyokolera ku sisitimu ya gadibengalye nga tokimanyi natondebwa kusinza Allah. Allah waffe yatugamba atya mu surati Rum aya ey'omusanvu? Yaleegera ku baddu be yatamwa abalinze kubookya, ng'ogumu ku misango gy'abavunaana yatugamba nti ya'lamuuna zaahira min alhayati dunya, ebyedduniya babitegeera okukamala. Wahum ani al-akhirati hum ghafilun. Ate ku byakhira osanga omuddu nga tayinza kulima bijanjaalo n'atabikoola. Lwaki? Akimanyi siwulira bwe siibikoole tebijja kumpa good yields. Omusanga ali biza wese omugongo, ebijanjalo byabijjamu omuddo, abijjamu olumbugu, ate salaye yagano gijjamu okweyesa. Bakoola ennimiro tebakoola sala zaabwe. Ekyo tekiwa erinnya eddala eritali bulagajjavu. Wulira Qur'an, oli musaaze mu kweyesa, ensolo yamukwesera mu lwetya. Munnange mu Qur'an mu ahadith mulimu obujulizi obutuwa ansa entuufu etalimu kugeta. Tuli bamukisa gwe musomo guli mu ddiiro edalasa yakusatu nga tuli ku nsonga eyo. Nagambye mu ddalasa ya leero kankujjukize by'omanyi bikuyambeko okutegeera ansa entuufu mu bwangu. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Eyo Qur'an gyewakkiriza sura kyeyo, surati Dhariyati aya kumeka? Aya 5:6. Lwaki nkubulya enamba za aya? Omu bimutawanya agamba toba tetuli bamaseeka, kati ate atubuulira nedda waliwo ne tafasiri ez'Oluganda, waliwo n'ez'Oluzungu n'ez'Oluswayiri. Allah saasire Sheikh Abdurazak Matovu yakikola, yagivunula yonna okuva ku ntandikwa mpaka ku nkomerero, yonna yagivunula eri mu Luganda. Lwaki okkiriza okugeta? Buli ajja n'akugeta nga olina tafasiri ez'Oluganda. Wama khalaqtu ljinna wal ins illa liya'budun. Teri kyantondesa majini n'abantu okujjako kunsinza. Oba mugezi singa ibadaati ozeegendereza n'ozitambuliza ku biragiro Allah bye yazissaako, kubanga teri ibada etalina mateeka, teriyo. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbu almuhsinin. Sebo goli wewaniraawo watya mpozi mpunze nsaala nnyo ate nkweyesa nnyo. Eno aya tekwatako, eri mu suratu Baqara aya kumeka? Aya 195. Nannyini nsi yatugamba atya? Wa ahsinu. Odira otya ebintu Allah bye yatamwa nobireeta ne muzikiti tuba tukyewunya, nobireeta ne mu swala. Wa ahsinu, tewalimu Allah bagambe ekiragiro, tewalimu mu Allah bakiragira. Sebo g'osaala nnyo ate obba nnyo, koga oli mujjumbize mu bino Allah byayagala, ne shaitani
byeyagala oli musaaze mukweyesa essola ya mukweyesa era mulwetya soka owulire bwino olaba ansa togifune Allah yatugamba nti wa ahsinu vunula mumpulire mulongoose olwo Allah alagidde amaze baabagezi ne bayiga kubanga baabagezi enkola yaabwe sinnampulira zibi banobola abakendeza engoye zaabwe abamu zaali zikweya nga bambala nga bakazi newulira bwino yabatuukako ng'agamba atya wa ahsinu mulongoose ani alagidde Allah atulagidde ki kulongoosa eddalasa ekwata ku ssala ya mukweyeso gitegeera obulungi kati guno omusingi gufune gutya mpozi buli awali ekiragiro gamba wabeerawo ekiziyizo ate buli awali ekiziyizo siwulira wabeerawo ekiragiro kati mbuzi ani awakana kuba entegera abagezi bo bakimanyi nti akulagira okutuula abaganya okuyimirira era omugezi tabuuza ebibuuzo bino bw'omugamba nti tuula tagamba haja ekitegeeza siyimirira ye amanya omanya nti andagidde okutuula akulagidde okukeera abaganya okukeerewa kati wulira wa ahsinu vunula mupulire mulongoose mbuuza kyekyo gamba kiragiro kati mu kiragiro ekyo mulimu ekiziyizo oba nedda mu kiragiro ekyo mulimu ekiziyizo oba nedda siwulira kiragiro kyekyo kiragiro ki mulongoose amakulu amakulu njala mumpe ekiziyizo ekiri mu kiragiro ekyo mulongoose amakulu siwulira temwonoona temudibaga bulijjo osalasola ku sisitemu ya volongoto eno bw'osaala eno bw'okweyesa Allah yatugamba nti wa ahsinu ewulira oda wa ahsinu mulongoose amakulu temudibaga temugeza nemuvuluga lwaki ensonga Allah yagituwa yatugamba nti inna Allaha mazima Allah yuhibbu almuhsinin ayagala nnyo abalongoosa oba tokiwulira kiwulire mu byoteekwa okukola obeere ng'olongoosezza bw'obeera musajja nabbi waffe yatugamba nti la tusbil tokweyesanga fa inna Allaha mazima Allah la yuhibbu almusbilin yatamwa bamukweyesa babagezi ne bayigawo ki nti Allah ayagala nnyo abasiraamu abasajja abakendeeza engoye zaabwe ne zibeera waggulu wa bukongovule ate gamba yatamwa abasiraamu abasajja abakweyesa nabbi waffe yatugamba nti inna Allah mazima Allah yuhibbu la yuhibbu almusbilin yatamwa bamukweyesa nekitegeeza nti ayagala nnyo abatali ensolo yamukwesera mu lwetya bwino gwe naakakuwa gobogattagatta ojja kulaba nga ansi ogifuna butereevu kale barakallahu fiikum eddalasa yaffe wetutuusizza sekagugwa tukusanyukidde sefu eyo akramu gugwa kale barakallahu fiikum
eddalasa yaffe wetutuusizza ndaba ng'etuwa ansa entuufu ku kibuuzo kigamba eriyo ibaada etalina mateeka. Ansa egamba teriyo, teri ibaada etalina. Siwulira kubanga wa ahsinu mulongoose. Mbuuza Allah yalagira baki? Siwulira Allah yalagira baki olwo? Gamba ffe be yalagira okulongoosa. Ayo inkuludedi mwolimu Allah be yalagira okulongoosa. Mbuuza mwoli ate mukweyesa mwali? Mukweyesa mwali mwabo Allah balagira okulongoosa mwali? Ate omusazi w'ebirevu mwali? Ate omusomi wa Bayibuli mwali? Mwabo Allah balagira nti mulongoose. Omusomi wa Bayibuli mwali? Ate omusomi wa mawuledi, omusomi wa mawuledi mwali? Kintu akikanyizaako nti Allah bw'atulagira okulongoosa aba atuganye okuvuluga. Kati ayagala okulongoosa akola atya? Wulira ansa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Bwatu Allah bwe yalamula. Sura ki eyo? Ahzab aya kumeka 21. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Byonna bye mukola mubikope ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nekitegeeza nti awo wali gamba okulongoosa gulabanga kyokola wakikopaku siwulira ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ani yatulagira? Gamba Allah. Sura ki? Ahzabu aya kumeka 21. Kambi kufundizeemu twatondebwa kusinza Allah yekka. Eyatutonda yatulagira tulongoose. Ayagala okulongoosa akola atya? Yekwataku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngabaani? Ng'abasiraamu boolaba abatasala birevu bo beekwata ku nsomesa ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ng'abasiraamu boolaba baabo kati mulaba oli akyalina mwana muto niyo musanga fesi nsiraamu engoye nsiraamu. Bonna abasiraamu balongoosa gwe okyali mu kuvuluga osala ebirevu okweyesa. Ekyo kyokola kale kankwatulire kinyiiza Allah nekitegeeza nti ate kiba kisanyusa shaitan. Buli ekinyiiza Allah siwulira kisanyusa shaitani. Ate buli ekisanyusa shaitani siwulira kinyiiza Allah. Buli ekinyiiza Allah oba mbavugidde kataka kala nyawakana gomanyiye ekinyiiza Allah nga tikisanyusa shaitani. Kati ebisanyusa Allah nga ki? Mbuulira mpulire. Gamba ng'okusaala mentioninga mpulire ebisanyusa Allah byenjagala. Bise ntoli musiraamu pyo bimanyi ng'okusiiba, ng'okusoma Qur'ani, ng'okola hijja. Mumpe mpulire bannange bigoddeyo. Okuleeta adhikaari, okusaddaaka, okuwazaka. Tumentioninga biki? Ebisanyusa Allah. Leeta mpulire. Okuleka ebirevu so kuza tetukuza birevu tuleka birevu. Nga ki? Ng'okendeeza ku ngoye banne mwe bali kujja kuba akatesiti mukayise mbadde mayi mugenda kagwa kuba mbadde mayi nti abasiraamu bagenda kuŋŋamba nti ng'okusoma mawuledi naye bannange mwebale kusoma eddiini mwagitegeera. Sekagugo bawuddeko abagamba kusoma mawuledi. Nze mbadde nti debamanyi bagenda kuŋŋamba nti ebisanyusa Allah ng'okusoma Bayibuli kubanga Sekagundi yatugamba naye banne mwebale kusoma eddiini mwegitegeera. Siwudde mugavolongotaago. Bannange twalagirwa kulongoosa. Buli osanga obujulizi obukulagira okulongoosa buba bukugaana okuvuluga. Kakati mu byokola obenga olongoosezza mutugambye ng'okusaala, ng'okusiiba.
ng'okusaddaaka ng'okuleka ebirevu ng'okkendeeza ku ngoye ku basajja. Munkolemu katesiti kano ate Allah byatayagala nga ki? Gamba ng'okusala ebirevu tokitya, kubanga omwati ekyogera lwaki kisoboka okuba nga ne taata we musazi wa birevu. Allah agezesa ggwe, kisoboka okuba nga omusaaze nga taata we yennyini musazi wa birevu. Sekagugwa nnimbye tikibanga kikwatiddeyo. Ani gwe kikwatiddeyo wano? Seni kiri kitya? Ninga fesi yali nsiramu. Nsaba Allah musasiri. Omaise wali gwikikalubi okalubi okuga nti okusala ebirevu kisanyusa shayitaani. Kinyiza Allah, kisanyusa shayitaani. Lwaki agenda kujjukira nga ne dadi ng'akalakata ebirevu nga bapita. Nedda taata wo si ye nabbi wo, nze nkuwabya nabbi wo. Kuba kisoboka nga omusiraamu Allah yamugezesa nga ne seeka we naye musazi wa birevu okuva mu primary paka secondary. Tekikulemesa. Ulya nabbi waffe yatugamba atya? Yatugamba nti la yamna'anna rajulan hibatu nnas an yaqula bihaqqa. Ekyokutya abantu tekiremesanga omuntu okwogera amazima idha alimahu kasita agategeera. Mu riwaya endala yayongerako nti aw shahidahu, obanga agayinako obujulizi. Okinako obujulizi gwe kyova oyogera, totya binaddirira. Mubinyiiza Allah. Kuba kale kagambe ngenda kuwa listi nga mazambi manene neereere. Ate Allah yatugamba ate mu suratu Nisa aya 3 yatugamba nti intajitanibu kabaira ma tunhauna an, singa mwewala amazambi amanene ge nabagaana, nukaffiru ankum sayyi'atikum, buno butono njabbo basonyiwa, wanudkhilukum mudkhalan karima, mbawejjana. Kati okusinzira ku bwino uva ku byokulolaba, ne waba nga taatawo mubbi nga ne maamawo mubbi, ekituufu kiri nti okubba zambi. Nakino kankyongereko kuba kisoboka okumanga akaze famire yakamalawo nga taata mubbi ne maama, nga ne maama mubbi nga naawe kennyini tekirumangamu obubbi zambi ddene. Kati mukulongoosa twejjemu emize naddala egigwa mu ttuluba y'amazambi amanene ng'obubbi, ng'okusala ebirevu. Nze kyannema okulumamu kubanga kyolaba nange kyendaba abasazi b'ebirevu bangi. Mbuuza ku muzikiti guno we bali banedda ate nakasero ku kitebe ky'abasalafu nekitegeeza nti nakasero wanga gye bali kati wowe batali. Olala tulimba ti ku muzikiti omwe tewali basazi b'ebirevu. Nze kyannema okulumamu. Lwaki? Okuba nakizuula ng'okusala ebirevu si bulema. Ate neetegereza nga si mmese yebiridda, si yebirya, gw'obisala. Neŋŋamba nze nja kuba wakisa. Nkyatule mbasaaze bannange nti waliwo bwina ategeeza nti okusala ebirevu min kabairi dhunube, dimu ku mazambi amanene, si bulema. Muze gwe wagweteekako ate si mmese yebibba, gw'obisala. Nkole ntya? Tauba. Lwaki? Allah yagamba abasaaze mu nsi yonna, yatugamba nti wa ahsinu, mulongoose. Fa inna Allah, mazima Allah la yuhibbu almuhsinin, ayagala nnyo abalongoosa. Ekyo nekitegeeza nti yatamwa nnyo, Allah yatamwa nnyo abavuluga. Nga baani? Abasazi b'ebirevu. Shaitan tekulimba mbu Allah akwagala nnyo
niwe bagwazima muzikiti ngo tulimu guno niwe baseeka oli musazi wa birevu uli Qur'an wa ahsinu todayo bisala duachi fa inna allaha yuhibbul muhsinin Allah yagala nnyo abalongoosa eyo anetegeeza nti Allah yatamwa nnyo abavuluga okwesa engoye zambi ddene ebisiyaga zambi ddene okunywa omwenge waliwo obujulizi obutegeeza ne bwe tewatamidde komaze gana kombyeko bukombi kiwakoze zambi ddene nkole ntya tauba kwenenya obwenzi zambi ddene amazambi amanene basaze bannange tulongoose tugatuuzengako tauba kyeki okwenenya opposite ya yemputtu toddiranga ezambi eddene nkwegayiridde toddiranga ezambi eddene n'oyituuzaako emputtu wallahi si enkola y'abagezi babagezi bayituuzaako siwulira bayituuzaako tauba kubanga laba Allah yatweyanjulira mu surati Taha yatugamba atya wa inni la ghafar nze nsonyiwa nnyo liman taaba kwoyo abayenenyeza ani kiri openi oba oli seeka oba oli mustamia ekikulu wenenyeza nga Allah akusonyiwa wa inni la ghafaru nze ndi muyitirivu wa kusonyiwa kwani liman taaba kwoyo akoze tauba wa amana wa amila salihan thumma ihtada esola yamukwesera mulwetya nakigamba waliwo bwino gwe tulina okwetegereza mungi ddala tufune ansi entuufu kale mu ddalasi ya leero kanyongere kulumiriza kino teri ibaada etayina mateeka goteekwa kugoberera ng'ogikola singa osoma mu surati Baqara okuva kwa aya 183 mpaka 238 kigambo kijja okuzuula teri ibaada etayina mateeka nze no aya neewuunyisa mu aya zegami mulimu eno Allah waffe yatugamba nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum ulira waqaddimu li anfusikum wattaqullah buli ibaada yonna olina kukulembeza kwegendereza mateeka ga Allah n'osobola ogikolera ku sisitimu ya gamba bakiyita ittiqan buli ibaada yonna olina gikolera ku sisitimu ya ittiqan opposite ya gadibengalye wattaqullah ekyo kitegeeza wa'lamu annakum mulaqu tosaatuukiranga mu ibaada yonna lwaki anti ekyatutondesa kusinza Allah katozze kusaalo zekola kyakutondesa koggwe kankivuluge toddamu bwoba oli ekikozeeko tokiddangamu nti ndi musaze mu kweyesa Allah tomuwa kitiibwa gwe twatondebwa kusinza Allah wa ahsinu eno aya ekwatako era mu ddalasi yaffe eno ndabye nga kyetaagisa obbajjukiza kino naye mukimanyi nti teri ibaada esinga sala nekitegeeza ki Allah bw'atulagira okulongoosa yatulagira kulongoosa ki gamba buli kimu n'okulima ebinyeebwa bibyo nnimiro yo bw'otabikoola Allah akunyiigira bw'otabikoola kati wekibanga ebinyeebwa byetaagisa okukoola ate buti ekisiibo gwe n'osiiba nga bw'obba gwe musiibye musazi w'ebirevu ye gwe oli musiibi mu kweyesa oli musiibi
omusomi wa bayibuli Quran teriiwo kugamba ibada gozijuzamu volongotozi nga Allah atulagira n'okulongoosa ebitali gamba ibadaati. Era omanyi omu ayitibwa Ibn Athir ulya byatusomesa yatugamba nti lan yanmu wal khairu illa bitarki sharri. Ebirungi byetukola tebijja kubala kutuuka ku level byetusanyusa mu maaso ga Allah. Hijjayo tesobola kusanyusa mu maaso ga Allah. Eswalayo bw'oba oyagala kusanyusa mu maaso ga Allah yatugamba nti lan yanmuwa. Ibadati zetukola tezisobola kubala, tezisobola kweyagala, tezisobola kujimuka illa bitarki sharri, okujjako nga haramu tumwewaze. Nino bw'osala ebirevu obisala budde ki? Baada subuhi oba baada dhuhuri? Goba kusala atali musalino sala birevu. Esala otogiwa kitiibwa. Abasazi b'ebirevu njagala mbabuuze mubisala budde ki? Baada isha oba baada magharibi? Lan yanmuwa alkhair illa bitarki sharri. Ebirungi byetukola tebijja kubala, tebijja kweyagala, tebijja tusanyusa mu maaso ga Allah illa okujjako bitarki sharri, ng'ebibi tubirese ebinyiiza Allah. Yatugamba kazar'i, nga bw'olaba ebimera la yazku, tebibala illa biizalati dakhal, okujjako nga nnyini byamaze kubikoola. Nga bwe tukoola emisiri gy'ebijanjalo mbegayiridde tukoole ne swala zaffe. Mbuuza, ebijanjalo tubijjamu ki? Nikibayita koola ndozo temukimanyi. Okoola kyenjogerako nti okoola obaye bwe Kampala mbatya ayinza okuba takiwuliranga nako. Kati kyeŋŋamba okoola mukimanyi? Okoola baba bakola batya? Akola atya? Kati ono akimanyi. Kati mbuuza, akoola ebinyeebwa abijjamu ki? Abijjamu muddo ki? Kati mbuuza mmwe abijjamu muddo ki? Gamba gondina. Omanyi kati emiddo giyina amannya nga bw'olaba amazambi bwe gayina amannya. Kakati omusaazi omusiyazi Allah mubanja ki? Gamba akoole esalaye agijjemu. Siwulira? Kakati omusazi w'ebirevu akoole esalaye agijjemu. Bane muntegeera omusaze mukwesa akola atya? Essola yagikoole ng'omulimi bw'akola ebijanjaalo, kubanga akola ebijanjaalo abijjamu. Gamba olumbugu, sere, kanyeebwa, kamunye. Kati ekyo kyetukola ekyo ku musiri gw'ebijanjaalo mbegayiridde nga tetunnafa tukikole ku swala zaffe. Tutuke maaso ga Allah ng'eswala zaffe zitusanyusa, tuzikoole, tuzijjemu olumbugu ne kamunye. Osokola biswala bwe yeeyagala okutuuka mu maaso ga Allah ng'ekola makisi. Essala yamukuyeseera mu lwetya eba ntuufu naye tekola makisi. Amakulu Allah tagimuwamu mpeera. Kiba kitegeeza ki? Kati afunye ki mu kusaala? Mu kusaala afunyemu kimu kyakwetikkula. Kikyotegeeza anti aba yeetikudde ebbanja lino Allah tamubanja butasaala, wawula ku kyempeera maniyane mye. Lwaki? Anti yagaana okukoola essala ye erimu omuddo, ez'abanne zinyirira ate eyiye ensiiwuufu kakovu. Inna Allaha tayyibun, Allah mulungi. La yaqbalu, tayirede kukkiriza illa tayyiba, okujja kakkiriza birungi. Hadithi eri Muslim.
nekitegeeza ki bannange tukoole kasooli kasooli tumukoole naye nga tetunaba kulowooza ku siwulira kukoola kasooli tusooke tukoole ibaadaati si zaffe zonna ate nga tunaba kulowooza kukoola ibaada yonna tusooke tukoole ibaada eyitibwa essala kubanga essala ye ibaada esinga ibaadaati si zonna. Mu hadithi mubaka yatugamba atya nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti waman ruddat alaihi salatu Allah gwali gobeere salaye rudda alaihi sairu amali ne ibaada endala ajja kuba zigobye nga tunaba kulowooza kukoola bijanjaalo kukoola kasooli. Bannange tubeere bagezi tusooke tukoole ibaadaati si zaffe tuzijje mu volongotozi by tauba. Ate nga tunaba kulowooza ku ibaada ya kisiibo tunaba kulowooza ku hijja sooka essiro liteeke ku siwulira ku ibaada eyitibwa essala. Eddalasa ya leero ndabanga ebulamu ekibuuzo kino bwino tumulabye nga tulagira kulongoosa simanyi mpulira ekibuuzo tulongoosa eki gamba byonna gwe laba nga olongoosa byonna longoosa obufumbo. Bizinesi yefaanana etya? Mulimu omwenge genda oguggyemu olongose bizinesi eb'ensiraamu obenga obusiraamu nga ne bizinesi nibugubeera mbuveera buvodduka nga wabukokeere bagulaba Allah agulaba genda oguggyemu ogusule mu toyireti aye togugaba olongose bizinesi yo longose olulimi luno lwogera byogero mbalanga bisengejjo mpaka tuga nti man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayra. Buli akimanyi nti akkiriza Allah buli awuli akkiriza Allah nona kulwe kiyama ayogere birungi byokka wa illa baba tabiina falyasmut asirike. Kati olulimi nalwo olulongoose eri omuddu nabbi waffe yamutimiza ku mahadithi Imam Abu Huraira yagiripotinga bana omuddu kyali kimukwatako abidu yali asinza Allah kamala tava ku musaalo ne hadithi mpanvuko ngeraga nti Allah agenda kale kizibu kyagenda ne kimujjira n'agenda akozesa obubi olulimi. Omanyi kyaddirira Abu Huraira atuga nti baqat dunyahu wa akhiratahu. Ekigambo eki kyamusiranya nawunzika ng'edduniya poteya n'akhira poteya. Kyali kigambo ki yagamba bugambi munne nti wallahi ndayira Allah lan yaghfira Allahu lak Allah tajja kusonyiwa. Allah nabiyingiramu yagamba nti man dha alladhi yataalla alayhi ani yandayirirako. Bannange ennimi zaffe olina kibaada kyotembeeta ne bakubuza obujulizi nga tobuyina sirika totatenkanya oyinza okwogera ebinyiiza Allah. Ennimi zaffe tulongose buli kimu ng'ennimi zaffe nga engoye zetwambala abakyala mukweyese abasajja mukendeeze. Bannange tulongose buli kimu nga ki ng'engoye zaffe dabanga feesi yo nsiraamu ntya toddeyo gisalamu ebirevu sanirako busanirizi. Bane tulongose buli kimu tulongose buli kimu. Ate bwe tunaagaana mbegayiridde temugaana. Kale dalasa yaffe eno katugimalize n'ebigambo binene. Lwaki byafubutuka munene? Ani ono? Ibn al-Qayyim mu kitabo ekitibwa Bada'i'ul Fawaidi. Uli byatusomesa yatugamba nti wa hakadha anta
okumanyi kulongoosa kikulu. Wagana kulongoosa essalayo bw'osaala nnyo ate osaala nnyo ebirevu, osaala nnyo ate okweyesa nnyo, bw'okola ebisanyusa Allah, bw'okola ebisanyusa shaitaani. Ibn Qayyim yatugamba nti wahakadha anta, naawe bw'otyo bw'oba okola ntya, imma an tattakhidhiya salatan, either okutandika okusaala essala yaliiqu bima'budik, Allah gy'amatira, au oba sikyo an tattakhidha ma'budan, oba sikyo genda onoonyeyo Allah omulala yaliiqu bisalatik, anamatira essala zeezo zivolongoto, zibirungi si birungi. Mbuuza ku bibiri kiriwo ekyangu, ku bibiri kiriwo ekyangu kinaki? Either okutereeza essala efiitinge mu ezo Allah z'amatira, oba okufunayo Allah omulala anamatira. Sabisamisake wammwe tewalimu kati gwe bitegeera, mpozi byava kuki? Yava ku kyobyogera. Kati wasimagiramu kakati obitegeera obulungi, kankulage yava ku kyobyogera. Ani ono? Gamba Ibn Qayyim. Kati waliwo akagero k'Abawarabu nga kagamba bwe kati, ra'at fa'ratun jamala, ojjukidde? Emmesi yalaba eŋŋamiya kyekyaddirira, fa'ajabahu, emmesi ne yeegomba eŋŋamiya, kyekyaddirira, fa'akhadha bihutami, emmesi neekwata omugwa gw'eŋŋamiya n'egisika ng'egitwalawa, egitwala mu nju yaayo, egikyazeeko. Nga bw'ono ofuna mukwano gwo ne mutwalako eka munywe kacyayi. Kati ani atwala ani? Mmesi etwala ŋŋamiya, egitwala wa? Eka wa? Gamba mu kituli kyekyaddirira. Falamma wasala ila baabi baiti, bwe baamala okutuuka ku mulyango gw'ennyumba, nnyumba yani, qaala bilisaani lhal, emmese yennyini yeeyombesa, yagamba muli mutima gwayo tinnatomedde, imma an tattakhidhiya sadiqan, kati mmese gwe ky'olina okukola. Ani yagamba ani? Ani agamba ani? Gamba emmese egamba, emmese yeegamba nti ky'olina okukola kati kola kimu ku bibiri, imma an tattakhidha sadiqan yaliqu bidhalik, either okugenda n'ofunayo omukwano gw'omulala ajja mu nnyumba yeeno, au oba si kyo an tattakhidha daran, eno ennyumba gigaziya, yaliqu bimahbubika, mukwano gwasobole okuyingira muki? Simanyi ompulira. Kati mbuuza, kati ku mmese ku bino ebibiri kiriwo ekyangu, yalibadde ekola kiriwo? Ku kyokunoonya mukwano gwayo omulala n'ogaziya ennyumba kiriwo ekyangu, kubanga ogaziya ennyumba bw'ogitumye kola ki? Gamba kuleeta katapira zijje ziyikuule, kuba ajjukira ennyumba yiino. Ate eŋŋamiya nekira nti ensululu tekola, erina kuleeta katapira esokoole, simukitegeera. Kati emmese nijjawa sente ezireeta katapira. Kati option ziri bbiri, either ogenda n'onoonyayo mukwano gw'omulala ajja mu nnyumba eno, ngaani agenda efuna emmese ginne waayo, oba omunya emmese egenda ekola omukwano ku munya, eguleeta wakabanyemu kacyayi, gunaajjamu banedda, oba olusiriŋŋanyi. Olwenda bisomesa ne banga nti oba omusota n'enkigoba, lwaki tebakwatagana? Ekyokubiri, omusota munene tegujjamu mu kituli ky'emmese. Kati ena kufunanga mmese ginne waayo, oba ekikere, oba omunya,
oba tebitegedde jusawo nga bitegedde oba enkoko oba akawundo ate enkoko ate embaata ate kamunye ate akasanke ate ensiri naye emmese okola omukwano ku ŋŋamiya egenda kusulawo. Kati Ibn Qayyim yasinziirako oli musaze mukweyesa kati wulira Ibn Qayyim akuwagabuwa oli musaze wabirevu yatugamba atya wa hakadha anta nawe wokola imma an tattakhidha salatan taliqu bima'budik eidha okukyusamu ntya engoyi nozikendeeza ebirevu n'obireka volongoto n'omuvaako lilla nokola tauba notandika okusaala Allah byamatira au oba sikyo tattakhidha ma'budan funayo Allah omulala yaliqu bisalatik amatire swalaze ezo kiriwo ekyangu mbuuza mmwe option zibiri kiriwo ekyangu kiriwo kalekaleko kulongoosa swala nga bano bazirongoosa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Assalamu wa rahmatullah. Tekikkirizibwa kubanga ku nnyambala y'omukyala kati yeyawukanako ku y'omusajja nti ku y'omusajja yeezize eva waggulu wa bukongobule oba ali waka oba ali mu kibuga ne wabeera mu toyireti